Chimbo tata wali bwa. Baga ni mangu tata wali wandi kubwangu. Tata. Oli mwana wankala majabada zenga twagala. Mutawana. Sete mtata Chimbo. Jendi. Chimbo tata wadangambe nyangwe nga mwe muri abazalisa kutine cyaro. Mama lero olubuto lumusimbi agambe yangu wa. Agenda kuzala. Agenda kuzala katikati olubuto lumuluma nnyo. Okakasa lumuluma nganda bate lumuluma. Lumukutesa wa mmeka. Mama gwe luluma simbi. Sigwe. Siyono. Kale kati jango lete ebikola tuluboki. Kale. Tujja muzalisa. Tewano mwangu wendi kubwangu tata Chimbo olubuto lumuluma nnyo. Tujja kumuzalisa tofaayo. Temukuzalisa. Bilete byonna leta sinami. Biletele ulete yoge. Byonna bilete. Fulye eno. Chimbo mwangu we. Pakira mu mukade teko mu kautasi. Chimbo mwangu mukazo oli kubulumi. Kale tugere tumuzalisa. Tugende tukwemberemu. Tato okuza okugira muhimo gwe. Tugende tumuzalisa kwe bikola yangu wa. Okuzala na kweuze ku. Bale akalimu bano. Kwa mulimo bayita wabbo. Kati tolo ngira. Bayita wa. Awo. Wano. Etero bakasigale wano. Sasa tata Chimbo wa. Nekonda kansigale wano. Mwana omukyala. Yono mukazi wange munange. Nedda. Mungo waye. Nyabo wange. Sigwe bwe tusoso okuzaza. Tojja kutwasamira gyoli twasoose. Njagala okakane. Kano olubuto lwamukutye kusawa nga mmeka. Tata Chimbo badalise kumacha. Mwade mwanyodde ku chai wadote munaba kunywa chai. Wanyoddeko. Mwade munyweddeko. Obujiko bubiri bwe yakomyeko na mama. Obujiko bubiri. Wamuwasambaga wakawundoka ku byedirisa. Wamuwasambaga. Kumbaga yo kwaliko abantu nga bangi bali batonotono. Tata Chimbo bibuuzo kyebyo byombuuza. Wapise ku muzazi oba neefuule ngende. Eyo fomu gyojjuza kutandika okukwata ku mukazi wo. Obudde kakati mbadde nkukyakubuuza. Abadde atera kulya bintu kinga alina olubuto. Amapaapaali, nsujju, ebyo ebigondagonda. Bomuwe ebibalabala. Kale. Bazadde bombi bakyali balamu. Balamu. Bombi babiri. Iye bombi balamu babiri. Kale. Kakati kambuuze muwala maama nyabo. Owange, bwe lubuto lwolusoose. Owange yakazaala abaana bameka bwe wakamufunamu. Omukazi wange afa obulumi mulabe. Afa obulumi ati mubuuze ebibuuzo biddemu. Esinagaana kumukolako toddemu oba. Oyo wakutaano. Tegamba muzaalanga ngamiya nga bumiu temubaako emu. Ate n'alyoka abaaluuka gy'oli gy'agenda kufulumya mulangira agenda okusikira Muteesa. Alyoka atwasamiri. Gwasoose okuzaala. Loko omulaba entugga. Alina fuuti mmeka? Mukama Katonda. Alina fuuti mmeka kimpengeri omwana gy'anaazaalibwamu? Alina musanvu. Alina fuuti nga musanvu. Ekigere ayambala sayizi ky'engatto. Alina 10. Ayambala sayizi 10. Sayizi 10. Kiba kinene ku mukazi. Kiba kinene nnyo ekyo. Tomuzaalye. Okubaala paka wano. Neno. Oyabeera alina ekigere. Tubadde kumwe. Kakati muwala mama. Owange muwala. Nyabo. Kakati kimze badde nkubuuza. Omukyalo no wamwegombako ki ngo mukumuwasa. Kale mwesanzo omulundi ogusooka. Wamwegombako ki? Bulungi bwe. Ngo mwegombako n'omulenga. Kambuze mwasoberanga wamu. Mwali mwasomera wamu wamwesanga bino ebyokukyala. Namusanga mu disco. Mwali omwo mu disco ne batani munoka kugenda mweya nga kyegunda. Wambeeno gekole. Muwanda wazze kuzika nokaba kusiga. Yabo, neyi wado binyige. Abantu talake. Kazi bado omuwala omukazi afa. Kale, kati twagala kusooka tumukoleko. Gira pereza turubokiso. Sobereze mucho. Sobenga musitulamu katono bote. Muturubokiso nkuwereze mucho. Yete yewa. Gira mpola omwanirira obwe wati. Mwesigambe ko wali bwe wati katono to. Ira mukakana. Kakana mpola. Kakati soko mpereze mwawo Sironko. Mpereza Sironko ndabe. Ebyuma ebikola byonna mbiyina. Kakati gira tulabe Sironko nobaka. Azalisa bulungi ose. Akolera ddala oyo. Kati mufuwemu katono bwoti. Mufuwemu katono. Ate mufuwe muyingire maaso. Mufuweko katono tono.
Aha, oyo sironko awedde. Kakati gira mperezaayo. Okimanyi sironko wa muwa bali nabone bagira. Oyo sironko omulaba yampeesa award mu bujjanjabi. Kubanga oyo ayanguya. Naleta kibayita ayanguya. Naleta kibayita kansa. Kansa. Sironko aleta kansa. Sijjanjabye bantu nereka nti kakati gira mwana wattu. Ndala mpereza stress na. Stress na tumukoleko. Guma mwana ogenda kuzaala bulungi. Pereza stress. Tulabe. Stress na. Kakati gira mpaga musitwamu kato tulabe. Musindike tulabe. Musitwamu katono. Ndenda tetimwetagisa jala jasi kukozesa stress neno. Gwe. Mama. Kata jukira. Mwa. Omukazi era video wa twenda kuwa. Abantu omukazi olubuto lwatuuse dda yatuuse dda tulebedde masanganzira kaakali kyemaze okulaba mukyala wono agenda aleta kututawaanya mwattu mwattu mukyakajja tuta kuva olendo labyeko kali mperezaawo bahatakate pereza bahatakate mpaba hatakate gira muyimirize bwati muyimirize tulabe Luma wano kano kamuyambako luma nyonyweze lumatuganya kubayo kakati kali kyemaze okulaba omukyalo ono kandabe dayeka mama so isokolimire mukato emanu omulumise ekitimbuzi mmwe loleko kitunu ndaba olubuto lutuuseewa abaana mwatu omukazi anaatera okuzaala tata ngagenda kuzaala kati nga singa mutandikako deposit ye badde omuyina waji deposit badde omuyina nyina we 200 ekirala nga tannaba kuzaala omukazi w'omutwe ogw'eŋŋamiya wali owasaamuki yenna alinga ekikoomi kye baza okwokya kalitunzi wali ofaaki naye olyoka omuleeta omuwase abakazi baali baweddeyo oba labalaba tutunulire engere ziringa ez'ababbi tulya engere ziringa ez'ababbi omusajja ategeera nze bantu b'enzaazo no tayinza kubeeramu kale oba oyagala muzaazi engalabi eneekubibwa ebeerako enjatuza wano ebbali kati eyo enjatuza ebeera ekuba egamba etya egyo bakuba ebeera ewuuneeta onoddamu batoddemu ebeera ewuuneeta kamugudde wakasanke ebeera wamu ekuba etya tata ebeera ekuba papalala papapala papapalala papapala papalala kaakano kyemaze okulaba tugende temwade ku prison break ebyuma byaffe tulabe kaakati nga tetunagenda ngenda gera mukolako tewerali muwanike emikono tulabe wanika emikono wanika bulungi ogigatte ate gwayagala mukazi waazaala ate asikwe kati eno bagiyita prison break tugiwa omukazi ng'agenda kuzaala kati tata twali mulese kakali ebisigadde ojja kumanya kwaffe nga bw'owulya ebagamba nti kyetaagisa omusawo asingako genda ku musawo nga bw'okozesa ku panado ne bagamba bw'owulya embeera tekyuseemu genda ku lw'omusawo kati mugende mulaba omusawo ffe byaffe bikomyawo omukazi